abali ku Kakosfax 256 muli mutya mwebali kutulaba mwebali kutugoberera wagategedde ke kanyomera kapya ke tugenda okubanga tukuleetera wano ku Kakosfax 256 okubulira mawulira gabaddewo mu lunaku everyday subira amawulire agebyobufuzi n'agatali gabyabufuzi nga tukugamba nti wagategedde. Olwaleero ng'olunaku tuluwunzika DR.KIZZA Besigye amazima ga Katonda muggulu alabiseeko nga omu ku bannabyabufuzi abavuganya gavumenti eno era abaagala okugitereezedde ku mulamwa bwe guti. Jukira omusajja ono mu byobufuzi bya Uganda azenga akola ebintu bingi mu manifesto ze ezisinga obungi zazenga ayogera nga yeesimbye okuba president. Gavumenti yakuno ezenga ejjamu ebintu ebimu bonna basome mukya mujjukira okujjawo omusolo gw'omutwe DR.KIZZA Besigye bye bintu ebimu byayogeranga mu manifesto ye. Kati we yabyogeranga gavumenti yakuno mu manifesto ye eya NRM nejjayo ebyo ebintu ebimu ebyalinga mu manifesto ye nebanga esobola bulungi nnyo okubanga ebikozesa muno mu nfuga yaabwe era ne mu mpeereza yaabwe ey'emirimu. Omusajja ono ali mu kaweefube ey'okuzuukusa bannayuganda bonna badde bazuukuke olw'ensonga nti balaba gavumenti eno eringanga evuga ekintu kino ekivuga bubi. Kati Besigye kwe kwagala aveeyo azuukuse bannayuganda naddala ku miwendo gy'ebintu ebyekanami. Olwaleero yakedde n'aveewo we makage gye babadde bamusibidde okumala ebbanga n'ajja mu tawuni y'e Kasangati ng'ayagala kuzuukusa bannayuganda. Bamulemesezza okuyingira Kampala okukakana budde we bugenderedde ne buzibaziba bw'atyo n'addizibwayo mu makage. Wabula akoze press conference n'agamba nti okudda mu makage agenza okulaba era obudde bubadde buzibye. Naye DR.KIZZA Besigye agamba bannayuganda bonna bazuukuke bave mu kwebaka nga balaba embeera etuuse weetuuse nga mazima tewoomya nakabululu. Ebyo byonna ng'okyabitadde ku bbali. Nandutu omubeezi wa minisita w'ensonga z'Ekaramoja yavuddeyo ku fulo ya Parliament ne bamukubira ku bugalo ne bamwaniriza nga bagamba nti omuntu ono bambi abadde mulwadde naye mu kunnyonnyola ng'agamba yafuna blood clot ya Nandutu yenna akasoosa okulaba gye bajjanjaba neewona. Abamu ku balwadde blood clot abamu tebakasusse oba eno tebadde blood clot nga kibadde kirala siyinza kumanya. Kati kusabire otererere ddala naye engeri gye walabiseko ku Parliament osanga wateredde munange abasawo bakekenenyeza ne bagamba nti ddamu okakalabye n'emirimu gyo. Twali tukyali awo tugenda okuwulira nti bannange kitalo nti kitalo munange ekyo yali sipiika waffe Jacob Oulanya nti bannaye tunaakolera ki abaana be nti tuteekewo ensawo ejja okuyambanga abaana be aba Jacob Oulanya. Buli mubaka olw'okuba yali mu kiyongobero munange ne bakkiriza nti akakadde tekajja kutuluma nti akakadde baatuuse okukasalako ng'ababaka baagala ng'abamu bakasalako baagala nti ate natuuse ku akawunti yange akakadde tekaliiko ko Anita Amongi sipiika n'agamba nti kale abo abawulira nga kabalumye nnyo nga kabasaze era nga muwulira mufa olw'okuba babasazeeko akakadde kagende kalabirira abaana b'Oulanya mujje nzibaddize mu mutima mulungi oba mu mutima gwakubejjako. Naye kambuuzeemu babaka ki aba Parliament abaali bafudde nga bafudde ne babaterawo ensawo ey'okuyambanga abaana baabwe? Ye kambuuze abaana ba Kivejinja ani amanyi gye bali? Ye bali aki? Ye yaliko gavana wa banka enkulu ya Uganda Mutebire, abaana be mumanyi gye bali? Wangi babaana bakasirye eggwanga eyalwana n'atuuka n'okkuba emmundu paka kati mumanyi abaana be bali aki? Byambona kaneeyongereyo wamma gwe webale kutulaba nakutuwuliriza mba nkyali awo ngenda okuwulira nti omukulu ku Twitter yeewakanya okumuyita muganda we. Nabadde ndaba tweet nange bansenguka enve ku mukutu emirala ngende ku Twitter eno we wabadde Bobi Wine ng'ayanukula MUHOOZI Kanyerugaba ng'amugamba sebo jeno MUHOOZI adumira ejje ery'okutaka siri muganda we. Tweet eyo nga bw'ogiraba nga buli omu addamu munne. Kati no waliwo bannansi abali mu kusaba jeno MUHOOZI Kanyerugaba mbwagire ddala mu byobufuzi mu 2026 bakuba akalulu wakati we ne Bobi Wine ne bannayuganda mwogera
lwaki siva wano mukama akuume mweraba.